Abatuuze b'e Kabowa mu Kironde Zone mu ggombolola y'e Lubaga bali mu kuwuniikirira olw'omuvubuka omuvuzi wa booda ateeberezebwa okukkakkana ku baana n'abatunuza mu mbuga ya Sitaani. Abaana bano okuli ow'emyaka 69 kigambibwa Lawrence Kaggwa atemera mu gy'obukulu 35 abadde amaze ebbanga ng'abeekakaatikako era nga batwala mu nju ye. Waliwo omu ku batuuze baffe yasiibuusa empisa n'akozesa abaana bataneetuuka. Omuntu omukulu okukwata abaana abo abawere abo baliko n'eminyira ekyatukubya encuko y'amaanyi nnyo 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 nnyo. Nze bala mpulidde nga njabise omutima omwana omutogo Omusajja ono okukwatibwa kyaddiridde abaana bano okwekubira enduulu eri bazadde baabwe ng'omusajja ono bw'abadde abakozesa. Muntu neeyambule naye neyeeyambula nakola emindu ng'ena akyawo naŋŋamba musimana mbu jangu tulabe TV. Batubuulidde nti Kaggwa yakkiriza omusango gwe wabula n'asaba bazadde b'abaana okumusonyiwa nti atwale abaana mu ddwaliro. Era n'amunywa n'amugamba nsaba kumusonyiwa nakikola naye nakikola omulundi gwali gumu naye sisobola kuddamu kukiddira. Oluvannyuma poliisi yayitiddwa n'etwala omusajja ono era n'akeberebwa ssaako n'abaana ne kizuulwa nti yabakotte. Abaana twabatwala mu ddwaliro ne babakebera twamuguddeko omusango ya aggravated defilement. Omusajja ono abadde mukwano nnyo gw'abazadde b'abaana bano era nga ne mu kiseera ky'okusoma yabavuga ku booda okubatwala ku ssomero. Tumwesiga nnyo abadde atukolera emirimu wano atuvugira abaana baffe oba olina gy'olaga kutwala. Abatuuze bennyamidde olw'omuze gw'okusobya ku baana ogweyongera mu kitundu kyabwe buli lukya. Ekinene nnyo ebeera wiiki 2 mugenda okulaba nga omuntu eyatuusa ku mwana w'ekibi ng'ali ku kyalo ayinaayina. Ssentebe w'ekyalo kino George Sambwa asabye abazadde okukuuma abaana mu kiseera kino eky'oluwummula. Bakuuma abaana. Ekirala bano abawoza abantu abajja nga bawa abaana buswiti n'obubisikwiti babagalewo babaganire ddala bwe babalaba batirisiti babaloope. Omusajja ono akumibwa ku poliisi y'e Kibuye gy'anaava atwalibwe mu kkooti awere ennembe n'emisango.